as quickly as we possibly can, because the news cycle hours, if you like, are running out very quickly. We just returned from the Electoral Commission. We had an engagement with them. We'll brief you in a very short while what transpired there. But let me first invite our principal, the Honorable Robert Kyagulanyi Ssentamu, to address us. You're welcome, sir. Thank you very much, sir. Ladies and gentlemen, members of the media, we welcome you. Thank you for always being available at short notice. And in a special way, I want to thank our friends and supporters who always turn up impromptu to show us support and encourage us. Many men and women walked on foot from the Electoral Commission offices to this place, escorting us. Ladies and gentlemen, we don't take that for granted. Now, we decided to speak to you and to speak to the nation after our meeting with the Electoral Commission, which was also attended by the leadership of Uganda Police. As you all know, we rolled out to do our nationwide consultations ahead of our aspiration to lead this country. We wrote to the Electoral Commission and also wrote to the police. We observed the law and in a special way followed the Public Order Management Act, even if we don't believe in very many parts of it. Unfortunately, even if we observed the law to the letter, as you have been following, the police disrupted our consultations. Most recently, yesterday in Lira, and in this case, police had indicated earlier on simply because we had put our consultations in an open space. However, in Lira, it was a hall in a hotel, but still we were blocked by police, we were dispersed, we were followed by police, and goons were brought to hurt us. Lucky enough, we had social media, so we put them live on Facebook, and they got scared. However, I must inform the nation that a few of our comrades were arrested, which include Patricia Sewungu, a very solid people power supporter and comrade and leader, and also Zulaika. When we went to the Electoral Commission, after all that, we went to the Electoral Commission because we know that the Electoral Commission is the institution charged with overseeing and organizing elections. We decided to report the Uganda Police to the Electoral Commission. We had planned to go there much earlier, but they also invited us. So we went, had a cordial conversation, raised the issues, which issues my comrade Joel Senyonyi will give to us in details. The police admitted to their wrongdoing and their illegal activities. We decided that we are going to reschedule the program for our consultations, write to the Electoral Commission once more, and also write to the police. And this time the police promised Uganda Police promised to observe the law and not to behave in an illegal manner. Also, the Electoral Commission promised to follow this matter very closely because that's their responsibility. So right now, ladies and gentlemen, as we speak, we are going back to the rescheduling board to reschedule all our consultations, which I must guarantee to you will all happen. It is the Electoral Commission that is on trial to see that it is independent and it is impartial. So with those few words, ladies and gentlemen, I want to invite our spokesperson to give us the details. Yeah, before I go to Luganda, I must say we went with a team of 6 people because we were limited to only 6 people. And those 6 people included myself, the Honorable Asuman Basalirwa, our comrade Flavia Carolina Bagabe, our spokesperson Joel Senyonyi, our executive secretary Mr. David Lois Lubongoya, and our comrade and head of our legal team, Comrade Benjamin Katana. With those few words, allow me to Uganda. Basebo ne banyabo banamawulire mwenna tuwebaza okujja leero n'olwokujjanga ebiseera byonna naddala nga tubayise mu kaseera mpawe kaaga.
njagala ne mu ngeri ey'enjawulo okwebaza mwenna mikwano gyaffe abawagizi baffe ne bannayuganda bannaffe abaagala enkyukakyuka abakyala n'abaami nammwe abajjangu tuwagira buli kaseera naddala olwaleero tugenze okufuluma ku electoral commission nga bannaffe bangi muli awo mutulindiridde era ne mujja nga mutuwagira nga mutujubisa era nga mutukubira emizira paka we tutuuse wano ekyo nno tetukitwala nga kya bulijjo basebo ne bannyabo kubanga ebyo bye bituzaamu amaanyi bye biraga n'ensi nti amazima amatuufu omulamwa gwe tuliko omulamwa mutuufu nga bwe mwabadde mulaba basebo ne bannyabo ku tv nga mulya ku radio n'empapula z'amawulire nti twawandikira akakiiko k'ebyokulonda electoral commission ne tuwa ne copies poliisi nga tubategeeza nti twali tusazeewo nga ekisinde kya people power okusimbawo omubaka Kyagulanyi okuvuganya ku bukulembeze bw'eggwanga Uganda mu mwaka 2021 twakogoberera amateeka gonna nga bwe galagira mu ngeri enjawulo ne tugobera n'etteeka lye bayita Public Order Management Act newankubadde linyigiriza era ebitundu bingi ku ddyo bye tutakanya nabyo twaligoberera ne tuwandikira poliisi akakiiko k'ebyokulonda kaali katuwadde obukwakulizo bungi nnyo ne poliisi neyongerako obukwakulizo bungi naye ne tusalawo tugoberere obukwakulizo obwo ekyomukisa omubi poliisi yagenda maaso n'okutaataganya enkuŋŋaana zaffe ezo nga bwe mwalaba e Kasangati nga bwe mwalaba bwe baaliyimiriza olukiiko lw'eggulu kale nno baatuwa ensonga nti bayimiriza olukiiko lw'e Kasangati n'olw'eggulu kubanga tezaali mu bifo biggale zaali mu bifo biggule newankubadde etteeka terigamba nti mulina kukolera mu bifo biggale byokka twasalawo tugendere ku ebyo ebiteeso bye baali baleese era bwe twagenze erira twapangisiza mu hoteeri mu hall kyanaku nnyo nti poliisi ya Uganda oluvannyuma lw'okukakasa nti consultation meeting yaffe eyo egenda kubeerayo bazze ne bagikyankalanya ne bakuba abantu tiyagaasi ne bakuba abantu emiggo ne bannaffe bangi ne babakwata omuli Patricia Sewungu ne munaffe Zulaika n'abalala bangi batugobye emisinde mingi nnyo ne tuvuga emmotoka naye ne batutayiza engeri gy'amakubo geeyo gye tutagamanyi bulungi twagenza okulaba nga baleese abayaaye baleese abazigu bakanyama nga bambadde t-shirt eziriko people power zetutalabangako nga bambadde ne butaaga oba obupaapi obulaga nti people power official nga kuliko n'ekifaananyi kyange nga naye tetubamanyi tetubalabanga nako bano nno bajjidde mu mmotoka ya poliisi era babadde baduumirwa DPC Walira ekyomukisa omulungi basebo ne bannyabo twabadde n'amasimu nga galiko intaneti era ne tubateeka ku Facebook live ekyo kyekyawonyeza obulamu bwaffe era mu mbeera eno njagala okubakunga mwenna basebo ne bannyabo abali eyo mu ngeri ey'enjawulo mukozese kamera zammwe mukozese amasimu gammwe eyo kamera eri ku simu eyo esimu smartphone gy'olina esobola okutaasa obulamu bwo n'okutaasa obulamu bw'abannayuganda bangi oluvannyuma lw'ebyo byonna basebo ne bannyabo nga bwe tugondera amateeka ate nga tumanyi nti akakiiko k'ebyokulonda ke kavunaanyizibwa mu kutegeka okulonda n'okulaba nti buli muntu aba yeesimbyewo aba ayisibwa kyenkanyi tugenzeeyo olunaku lwaleero twayagadde okugendayo naye n'akakiiko k'ebyokulonda ne katuyita ne tugendayo olukiiko olwo lubaddemu akakiiko k'ebyokulonda konna n'obukulembeze bwa Uganda Police bonna mu bye twogeddeko poliisi ekkiriza nti byebadde ngaekola ebadde bikola mu bukyamu newankubadde babadde beekwasa nti tubadde tetuwuliziganya bulungi tuvuddeyo nga tubategeezeza era nga tukiriziganyiza titugenda kuddamu tukole pulogulaamu empya ey'okugenda nga tutalaaga eggwanga nga twebuuza ku bantu era ne tutegeeza akakiiko k'ebyokulonda tugenda baleeterako kopi tuweeko ne poliisi kopi era ne poliisi neesuubiza nti ku mulundi guno egenda goberera amateeka kale nno okugezesebwa kusigadde kuli ku kakiiko ka byakulonda okulaba ng'ekisaawe kibeera kyere ate nga kibeera balance oba kibeera kyakyenkanyi nga tekaba nakyekubiira mu ngeri emu oba endala n'obugambo basebo ne bannyabo munzikirize mpite omwogezi waffe Joel Ssenyonyi naye nga sinamuyita munzikirize mbanjulire n'ettiimu gye tugenze naye twandyagadde okugenda abantu bangi naye akakiiko k'ebyokulonda katutereddeko ekkomo ery'abantu 6 era mu bantu abo 6 mwabaddemu nze Kamakogera mwabaddemu muganda wange Honorable Asumani Basaalirwa omusoga Alihaji abakyala sijja babulira mwabaddemu mwanyinaffe Flavia Kalule n'abagabe mwabaddemu omwogezi waffe mukulu Joel Ssenyonyi
mubaddemu Council Benjamin Katana ne mbeeramu ne Ssaabawandiisi w'ekisinde kya People Power omukulu David Lewis Rubongoya mukulu Joel Ssenyonyi waliwo abagamba kuyimiriza ebyo byonna omwogezi kabitotole ebirala tugenda bawa omukisa mubuze ebibuuzo basebo ne banyabo mpozi one thing that I wanted to emphasize in English, that ladies and gentlemen, when we were driven out of town and got lost in roads that we don't know, the police attacked us. There was a police car that was driving goons dressed in People Power t-shirts with tags, name tags, with words People Power officials and my picture. These are people that we've never seen before. These people had iron bars, they had sticks, they had ropes, and they were being commanded by the leader DPC. It is only a phone that saved us because we put on Facebook Live to show the world, and that is what made them retreat. And it's on this note, ladies and gentlemen, that I want to encourage all of you to realize the importance of your phone. Please use your camera, use your phone, because it's life-saving and it will be able it will help us to communicate to the rest of the world. I want to welcome you, brother, to address the journalists. Thank you, Mr. President. Can I push this? Okay. Thank you, sir. So, as Honorable Kyagulanyi Ssentamu has clearly said, we met with the Electoral Commission. We actually initially had thoughts of going to court, and were thinking, so do we sue individual senior police officers who are frustrating our consultations? Do we go to court asking the Electoral Commission as the superintendents of this process to take charge of the process? And then we thought perhaps we engage them. And as we were trying to work out the mechanics, they invited us for a discussion, and we said, why not? We are very open for engagements with these stakeholders, because like we keep saying, we don't want to have any rope pulling with anybody. And so we went and we had this engagement with them. The points that we did air out to the Electoral Commission together with senior police officers, what I'm going to be sharing with us really are the brilliant thoughts of the team that we went with. I am only airing them out to you as we did put it to them. And the Electoral Commission, together with police, senior police officers, some at the rank of Assistant Inspector General of Police, a good number of them, conceded to mistakes that have been made by their colleagues, and we are hoping that going forward, things are going to get better. One of the issues of concern, which was conceded by police, is that whenever we write to them, we don't get feedback from them, because when you read the Public Order Management Act, Sections 5 and Section 6 thereof, it says the police should be able to write back to you within 2 days, 48 hours, with whatever concerns and so on, but they never write back to us. We only get to the venue, you find they are there, they have blocked off the place and saying you can't access, or every once in a while you hear Fande Nanga on TV or radio saying too many different things. And so we have agreed with the Electoral Commission as our arbiter, the arbiter between we, who are aspiring, of course, in this case, Honorable Kyagulanyi Ssentamu, and the police, that whenever we write to police, for starters, they should receive our letters. Because in some of the places, when we wrote to them, some DPCs said they will not receive these letters, others received, but they refused to acknowledge receipt by signing or stamping. And so we have agreed, and police conceded that this is wrong. And so they are going to be ordering all their commanders across the country pretty much, that when we write to them, they should for starters acknowledge receipt of these letters, because these are official letters. So acknowledge receipt, sign and stamp. And after that process, then police writes back to us. After we've written to the DPCs and the IGP for that matter, they write back to us. It's only plausible, it's only reasonable a thing to do that when we write to them, they write back to us. And so police has considered on that matter too, that we should have a cordial relationship. They should be able to write back to us. And as Honorable Kyagulanyi has said, we're going to draw a new schedule of our consultations. We shall notify them, and they will acknowledge receipt and give us feedback on the same. The other issue that we raised that was of concern is some of the DPCs that we wrote to were saying, look, you cannot consult more than 100 people, you cannot consult more than 200 people. And so we were giving feedback to the senior police officers, AIGP and others at above ranks, and saying, your junior officers are breaking the law, because no law stipulates a particular number a presidential aspirant should consult, because Honorable Kyagulanyi is seeking to be president of 44 million Ugandans.
Now, in a sense, he should be consulting all the 44 million Ugandans. Okay, those that will tell him, go ahead, others will say, but there's this issue, maybe they'll ask questions or whatever the case might be, but he should be able to reach out to all the 44 million Ugandans. And so, we're telling police, and they conceded with the arbitration of the Electoral Commission, that it is wrong for any police officer, whether at the rank of DPC or whatever the case might be, to say, look, you cannot consult, you cannot meet more than 100 people, you cannot meet more than 200 people, that modus operandi is wrong. The other issue that we put to them is police working alongside RDCs, GSOs, who have been interfering with, or in every sense, actually intimidating venue owners. That happened in Kasangati, it happened in Lira, it happened in Gulu, it happened in Ajumani, it happened in Zombo. RDCs, Kitgum, RDCs working alongside police, GSOs and all these different people have been going to these venue owners after we have booked and even deposited money and intimidating them, telling them, look, now looks like you are going against government by allowing Honorable Chagulanyi and People Power to come and hold a meeting in your place. And we have put it to police that this is breaking the law. They have conceded to that effect, and the Electoral Commission has conceded as well, being our arbitrators, that going forward, this should not happen. Because a venue owner has got the right to accommodate anybody as long as it is within the law. Our consultative meetings are within the law. And so that is the other issue that we raised, which they conceded to. The other issue was police making unreasonable demands. Bring firefighting trucks, bring sniffer dogs, they're about to ask us to bring oxygen cylinders for our participants. And the EC has conceded that these are unreasonable. Actually, the EC chairperson, Justice Simon Biabakama, did say that, look, there are places that Honorable Chagulanyi and his team will go to, Kabong for example, where will they get a fire truck from? This is a question that he put to the police. And so, there was consensus in the room that these unreasonable demands should not happen again, because we're going to meet people. These meetings have been happening before, and such ridiculous demands have not been happening. Why now? So we had consensus on that matter too. The other issue that we raised was violence by police, by goons that Honorable Chagulanyi has talked about, goons that were wielding sticks, ropes, metals, having People Power official tags, as he has told us, and they are with police, commanded by, yesterday we were in Lira. These were being commanded by the DPC of Lira, a gentleman called George Obia, whom we interacted with. He was with the gentleman and told him, look, you want to arrest us because we are People Power? Arrest those ones. They're wearing People Power official tags. Why aren't you arresting them? And obviously he couldn't, because he was commanding them. And so we have agreed that there should be no violence against journalists, because we've seen members of the press being beaten, being arrested. When we were arrested in Kasangati, who were in police cells with journalists. What was their crime? Coming to do their job, which is to be reporters, to be journalists, to put information out there. And of course, other people that were beaten up, that suffered injuries. In Kasangati, there's a 2-day-old baby that was in the house with her mother, who had just given birth to this baby, and police threw a tear gas canister in the house, a one-roomed house. And this is the narration of the mother and the father, who I met shortly after I had been released from police. And we are saying there should be no violence against journalists, no violence against people. Whether it be bystanders, whether it be our supporters, it is not called for. So this is a complaint that we raised, and there was a concession on the side of police and the Electoral Commission that ordinary people should not be brutalized, should not be treated this way, especially because this process that we are going out with is within the law. It is provided for within the law. And so police should not be operating this way. And our hope, because when we were in the room, police was conceding to these issues that we were raising, because this is clear breaking of the law. And the senior police officers were actually, in some cases, they were denying knowledge of these issues, and we provided them evidence. And so they are conceding, and our hope is that they will communicate to their junior commanders and tell them to observe the law, because it does not make sense for us to have meetings with them, air out these concerns to them, the human rights violations, and then they say, all right, we shall work on them, and then business continues as usual. So our hope is that these issues are going to be addressed, and when we announce our next phase of the consultations, I'll repeat, because we have not been to these places as has happened, that police will observe the law, as they have conceded in that meeting we have had with the Electoral Commission as our arbitrators. So we hope that everything will happen very smoothly. Okwogera ko mu Luganda,
bwe twatandika consultations zaffe okwebuuza ku bannayuganda, of course twawandikira electoral commission nga tugitegeeza nti tulina omukulembeze honorable Kyagulanyi Ssentamu eyeegwanyiza entebe y'obwa president, era ng'etteeka limukkiriza okutalaaga eggwanga. Electoral commission etuwandiikira nti kale mugende mutalaaga eggwanga, temukola campaigns, naye mwebuuze ku bannayuganda, si kubasaba bululu. Ne tukkaanya nabo tugenda kwebuuza bannayuganda, obululu tujja kubasaba nga bamaze otunominatinga, ne tukkaanya ku ekyo. Electoral commission etugamba mugondere etteeka, muwandiikire poliisi mugitegeeze, muwandiikire abatwala ebitundu ebyo aba local councils mubategeeze, tuze nga nakyo tukikola. Naye mu kuwandiikira poliisi tuze nga tebatuddamu, tubasanga ku venues ebifo mwe tugenda okubeera ne meetings zaffe zino, ne batusalako, ne bakuba abantu emigo, ne bakuba abantu tiyagaasi. So ffe actually twali twagala kugenda mu kooti, kuddukira mu kooti nga twagala tutwale either abapoliisi abamu bano abakulu abawazi order zino, oba nga twagala ne kooti ekomeko electoral commission egigambe enteekateeka eno yammwe mwe abagivunaanyizibwako, lwaki ate temugikutte bulungi. Naye nga tujegeyamu ku kitabo ekyokukola ne tugamba maybe tubasinga ne tuwayemukko. So mu ngeri eyo electoral commission naye netuwandiikira ng'esaba kutusinkana ne tugamba kale kyetwayagaliza embazzi kibuyaga ate asudde. So leero tugenze ne tusinkana mu electoral commission awamu n'abakulu mu poliisi, abamu abali ku madaala aga assistant inspector general police n'abakulu abalala, nga twemulugunya era nga tulina ebibuuzo nga twagala answers, twagala ebibuuzo ebyo biddibwemu. Era mu kuwayamu kwe tubaddemu n'abakulu bano nga twemulugunya ku bibaddewo, era waliwo ensonga ze tukkaanyizaako mu kwemulugunya kwaffe, nga twemulugunya ku poliisi, era electoral commission ebaddewo nga kalabalaba, nga referee. Ekisooka nga batulungamya, ekisookera ddala nga tugamba nti poliisi bwe tugiwandiikira ebifo ebimu ba DPC nga tubatwalira amabaluwa tebaagala gaaniriza, ne ku Naguru otwalayo ebbaluwa tebaagala girecevinga, tebaagala kusayininga. So tukkaanyiza nti kino kikyamu, kubanga oli bwakuwa ebbaluwa ng'eri official gwe buvunaanyizibwabwo okugirecevinga n'osayininga n'ostampinga. Ekyo tukikkaanyizaako kubanga mu bifo ebimu poliisi ebadde ebbaluwa tayagala nazikwatako nga lira bagamba bw'otava eyatwala ebbaluwa bw'otava wano tujja nakusiba atutte ebbaluwa eri official. So tukikkaanyizaako, era poliisi negamba nti kino kikyamu, bajja kirongoosamu ebbaluwa zaffe bajja zaaniriza ng'etteeka bwe ligamba. Ate era ne bagamba nga twemulugunya nti temutuddamu, temutuwandiikira kuba ffe tubawandiikidde ebbaluwa, kibajjako ki ne mu kutwanukula nga mutuddamu muwandiike ebbaluwa mututegeeze oba mutuyite tuwayeemukko. Babadde tebakikola nga tugenda ku venue ate osangayo abapoliisi basazeeko emigo tiyagaasi nga bakuba abantu. So poliisi naye kanyiza nti eno enkola si nnungi, bajja tandika okutwanukula nga bawandiika amabaluwa nga naffe batuddiramu nga bagamba nti kale tukole bwe tuti, oba okutuyita kwaffe tetulina buzibu, bagamba nti kale mujje tuwayeemuko. Era ekyo tukikanyizaako nti going forward nga tugenda mu maaso poliisi bwenaatwete nga batuyita nga tuwayamukko, nga twegeyamuko, kubanga twagala enteekateeka zaffe zino zigende mu maaso nga bwe kirina okubeera. Ensonga endala gye tugyeyo era ne tugikkaanyaako, kubanga abapoliisi abamu be twali tuwandiikira ba DPC nga bagamba nti temukkirizibwa kusinkana abantu basukka mu bantu 50 oba mu bantu 100 ba DPC abamu. So tubadde tutegeeza bakama baabwe nti ekyo kimenya amateeka, era bakama baabwe ne bagamba nti tebakimanyiiko kubanga kimenya amateeka. Era ne tukkaanya nti ffe ng'abaagala okwebuuza ku bannayuganda, kubanga Uganda erimu abantu miliyoni 44. Honorable Kyagulanyi yeegwanyiza kubeera pulezidenti w'abo abantu bonna, era ng'etteeka limukkiriza bonna okubeebuuzaako. So DPC talina tteeka lyesigamako bw'agamba nti eno mu disitulikiti ey'Erira katugambe temujja kusinkana abantu basukka mu 100. Era ensonga tugijjeyo bulungi, electoral commission awamu ne poliisi ne bakkaanya nti kikyamu nga bajja kitereezaamuko ensonga eyo. Ensonga endala gye tugjeeyo eya poliisi, of course nga bakolamu ne ba RDC, poliisi, aba LDU, badiso bani nga batiisatiisa bannannyini bifo. Bannannyini bifo tubawandiikira ne batwanukula ne tuba depositingira ne ssente ez'okozesa ekifo, era ne bakkiriza okukozesa ekifo. Naye RDC n'abalumba ekiro ne poliisi n'aba LDU ne babatiisatiisa nti kati gwe okkiriza n'aba people power ekitegeeza olwanyisa gavumenti tujja kukolako nga bwe kisoboka bw'otagoba bantu bano bw'obakkiriza okutuula wano ne bakola enkuŋŋaana zaabwe wano.
So nga tugamba nti ekimanya mateeka oli bw'aba alina ekifo kye ayina eddembe ayina ebbeetu kugamba nti kati leero nkiwaddewo na Kyagulanyi Ssentamu enkya Mwami Museveni bw'anajja naye nsobola okukimuwa era tukikanyizaako nti ekyo kikyamu kirina okukomebwako mumbagirawo Electoral Commission nekkaanya nga ababadde batulungamya. Ensonga endala gye tunokoddeyo eya poliisi okutusaba ebisaanyizo ebitategeerekeka, ebisaanyizo ebizibu ennyo n'okutuukiriza nga batusaba embwa zino eziwunyiriza, batusaba emmotoka ez'amazzi eza fire truck ndoza banatera ezisikiza omuliro fire extinguisher fire fighting trucks naki nga ffe tusuubira kati bagenda natutandika tusaba kati nti kati mutandike okuleeta ne bucoopa tuwetaaga muleete oxygen silinda omukka abantu bwe baba obubi. So nga tugamba nti bino ebintu bye batusaba ne mateeka tebiriimu. In fact chairman wa Electoral Commission Justice Simon Byabakama ababuuziza abapoliisi n'agamba tineka tebana abakulu bwe banagenda mu Kabongo yeyo example gyakozeseza bano agenda we Kabongo firefighting trucks banazijjawa embwi ziwunjiriza na china naye nga alaba nti bino bye batusaba binyigiriza bagezaako kutulemesa. So ne tukanya ne poliisi nti bino ebintu ebimu bye basaba nedda ne mateeka tebiriimu bya kutunyigiriza kutulemesa era nga batusuubiza nti bajja tereza ensonga eyo. Ensonga esembayo yeyokuba bannamawulire yeyokuba bannansi jo juzi batusibidde Kasangati naye nga mu kaduukulu ke twabake nabadde munza at least nga mulimu bannamawulire kati nebuuza bano basibye baaki okola omulimu gw'abannamawulire gubeera musango. So Electoral Commission nga tugigamba ng'erungamya enteekateeka zino era ne poliisi ne bakkaanya ekyokuba bannamawulire okubasiba nga bakola ogwabwe kikyamu, ekyokuba bannansi kabawenga bali ku byabwe kabawenga bawagirawo na Kyagulanyi kikyamu. Ekasangati jo juzi bagenze ne bakuba tiyagaasi mu nju ya one room emu nga mulimu omukyala yabadde yakazaala olunaku olwawedde ng'alimu n'akaana ke tiyagaasi akakebe ne bakakanyuga mu ndoomo era omwana n'ababubi kataafe akyajjanjabibwa. Kati nga tugamba bino bikolebwa ku lwaki? So poliisi ne tukkaanya nayo ne Electoral Commission balekerawo okweyisa bwe bati era ne batusuubiza nti abantu baabwe bajja bakomako. So katusuubire nti ebintu bino bigenda kutereezebwamu. Electoral Commission etukakasiza nekakasa ne poliisi nti Honorable Kyagulanyi Ssentamu okugenda neyebuuza ku bannayuganda kikkirizibwa mu mateeka era etteeka Presidential Elections Act akawaayirako okusatu kalambulula bulungi ayina kukikola atya. So nga tusuubira nti Electoral Commission nga bwevuddeyo negamba nti okwebuuza ku bannayuganda tekimenya mateeka era nesaba poliisi etereeze ku kwemulugunya kwaffe kuno bwe tubabuulidde. Tusuubira nti enteekateeka zaffe zigenda kutereera era ng'omukulu wabagambye tugenda kuddamu tuwandiike tutegeke okwebuuza ku bannayuganda okulala tujja bategeeza nga tuwandiikira ne poliisi ne Electoral Commission n'abakulu abalala nga tusuubira nti ate poliisi tejja kujja etukyankalanye eyo noone enteekateeka yaffe eno. Mwebale nnyo, mwebalire ddala. Katukirizeeyo ebibuuzo nga bisatu tweyongere maaso. Ensonga endala eyanokoddwayo kisi egamba nti mubaddemu n'obutakkaanya ne poliisi for all the processions. What do you talk about this? Is it going to end? Have you agreed that to end or it should? They say it should not be part of the consultation processions, and then holding open air consultations, for instance, in open places. What's the resolution? Thank you. Let's take all the three questions at once. Then we can share them as we answer them with our colleagues. Yes, ma'am. Yeah, the problem of masqueraders, we've always faced it as journalists. We find people who masquerade as journalists and sometimes do wrong things and we get blamed. And now you've gotten the same thing in people power. How do you intend to deal with that problem now that you've now faced their wrath in leader? Don't you think they are going to appear more, such people, the masqueraders, the people who put on your logos and t-shirts and mix up with you and do wrong things? Thank you. And one more question. Final from a lady. Final question. Yeah, probably from a lady. I think it's exhausting.
Thank you very much. We shall make an effort to answer those 2 questions. There's another hand. Yes, please. Yes, please. Honorable, is a choose a champion. Tisinga abakuru abo bagana okugoberera ebikiriziganyidwako tugenda kukola tutya ne basigala nga batukubatia gasi bafe banansi ne basigala nga bakubonyabonyanga gwe tugenda kukola tutya. Thank you very much. Ladies and gentlemen, answering those questions, I'm going to ask my colleagues. Council Katana will answer one, Council Levitz will answer another, and maybe Honorable Basaliva will answer another. But let me emphasize that even when we know that it is lawful to have processions, we have followed the directions that were given to us by the Electoral Commission and the police. We've not had any procession. Tetubadde na procession yonna yonna ne bwe twagenze jo eggulo erira. Police yabadde temanyi nti tutuuse yatwekangidde awo kuba n'emmotoka gye twagiddemu babadde tebakimanyi naye olwatulabyeko nga tuguddewo endabirwamu batandikiddewo okukola akavuyo. So tetunakola procession newankubadde tumanyi nti ziri mu mateeka. Sure. Council Katana, thank you very much, Mr. President. I'll restrict myself to 2. One is about the processions, and would like to clearly state that we have not been holding processions, and would like to state that holding processions is not illegal and it's not unlawful, and that much as we have not been holding processions, when people see a person they like passing by and they come to greet him on the roadside, the person they are greeting has not committed any crime, unless if being liked now is an offense under the laws of Uganda, they may need to redefine them. But our commitment is that we shall comply with all the requirements under the law without any deviation. I emphasize that we shall comply with all the requirements of the law governing consultations, and that is the commitment we have made without any deviation. One of the journalists asked about the goons that are beating people. First and foremost is that we hope that police will desist from doing policing work with people that are not authorized to do so. But secondly, we encourage our people to identify these individuals that are involved in these acts. We shall deal with them in accordance with the law. The citizens have a duty to arrest if people are not aware. If police does not arrest them, we shall arrest them and hand them over to police. If police mismanages the case for us, we shall have discharged our duty as lawful, law-abiding citizens of Uganda. Ekisookera ddala ku nsonga ya processions, twagala okutegeeza bannayuganda nti ffe tubadde mu consultations zino tubadde tetukola processions. Processions simanyi okuyisa ebivulu naye abantu abannayuganda abawagira ate abaagala Honorable Kyagulanyi bwe bava mu nyumba zaabwe ne bayimirira ku kkubo okumubuuzako n'abaddiza jambo teriteeka ly'abakoze eki anenye. Ate commitment gye tukola oba commitment nti okweyama kwe tukola nti ffe tuli bagoberezi b'amateeka. Ate ne consultations ze badisruptinze tubadde tugoberera amateeka gonna nga bwe gali mu bitabo by'amateeka. Ate tujja kweyongera kugoberera amateeka. Tusuubira nti meeting eno gye tuvuddemu ne poliisi nabo kati bajja kufuna direction empya bagoberera amateeka. Ku nsonga y'abo abantu abatali ba poliisi, poliisi beekozesa okumenya amateeka.
tusaba poliisi nti erekeraawo kubanga kyebakola kimenya amateeka. Ekyokubiri mu mateeka ffe nga citizens oba n'abannayuganda bonna gye bali balina obuyinza obw'okukwata omuntu yenna ali mu kumenya amateeka ne bamhanding over to poliisi. Poliisi bwebanga tekoze mulimu gwayo ffe tujja bayamba okukola ki okukola. Ate tusaba abannayuganda bonna gye bali ku identifying abantu abo poliisi bekozesa okumenya amateeka ffe tujja bakwata tebaweeyo poliisi tebawe poliisi bwesala ku mismanaging omusango ffe ng'abannayuganda omulimu gwaffe tujja kuba tukoze eki tugutuukiriza. Webale nnyo Council Katana. I just wanted to emphasize one point that came out in our meeting, the partisanship of certain state agencies. We used this opportunity to, in a way, bring it. We know that they know already what is happening. We've seen some UPDF officers make clearly partisan statements. Police officers make partisan statements. RDCs, all these are public servants who should not take sides in the political discourse. And so we use this opportunity to request that the Commission clearly comes out and bars any public officer, any UPDF officer from making or doing certain actions which are partisan. Because the laws of this country, the Constitution, for example, clearly provides that the UPDF shall be non-partisan and patriotic. And we know that the vast majority of the men and women in uniform are siding with the people of Uganda because they are the people of Uganda. And the Electoral Commission considered that it is wrong and they pledged to actually communicate accordingly. We've seen several places where we go, even radio announcements, police blocking them, RDCs, and all that. And that's the point I wanted to make. Mbadde ngamba ensonga endala gye twogeddeko leero ebadde abantu abakolera gavumenti naddala ab'amagye oba abapoliisi okuvaayo ne balaga sayidi mu byobufuzi ate ng'etteeka libalagira obutabeera ne sayidi oba nekyekubira yenna. Muze nga mulaba abajaasi abamu abapoliisi nga bavaayo clearly balaga nti bo bali ku sayidi emu oba endala. Ekyo kivumiridde era ne komishoni nekkiriza nti egenda kyogerako ekikondeming. Webale nnyo webale ddala. Kaso Asumani obadde n'ekibuuzo kyabadde tukusabye then finally tugenda kuwuliza omwami akuzizza agambye nti poliisi bwena agenda mu maaso ngekuba abantu tiyagaasi oba embeera eno eriwo ng'egenda mu maaso tugenda kuzzaako ki. Waliwo ebintu nga 3 naye kanjogereko 2. Ekimu tujja kukikolako. Ekisooka tetusuubira mbeera ebaddewo okuddamu. Tetukisuubira. Kuba poliisi n'akakiiko k'ebyokulonda tulambise bulungi nnyo nti byonna bye bakola babadde babikolera bweru w'amateeka. Tubasomedde n'akawaayiro 88 akafuga etteeka erironda ba president nga bye bateekeddwa okukola mu kawaayiro ako tebannabikola. So tetusuubira mbeera eyo okuddamu. Naye bw'ebanga ezzeemu tugenda kukola ebintu 2. Okusookera ddala tubagambye nti tewali kiragiro kimenya mateeka kyetugenda kukaanya nakyo. Ekyo tukibagambiddewo mu meeting. Ekyokubiri, wanaabeerawo atukolako fujo bwenaabeera gavumenti nga gavumenti tujja gikolako ng'amateeka bwe galagira. Bw'anaabeera omuntu kinnoomu naye tujja kumukolako ng'amateeka bwe galagira. Era mu kimu ku bye twogedde tubagambye nti poliisi teddamu kudiployinga abasirikale baayo abatalina mannya. Ekyo tukyogedde. Twagala buli gwe basindika mu field abeere naki n'amannya. Tumanye nti kaakati ono basaalirwa bwe tunoonya. Gwe okole ekintu mu guruupu
otulugunye abantu weeyise nga bw'oyagala, bwe tunaatuuka okukolako tukukoleko ng'omuntu. So ne tugaanya ekyokusindika abantu mu ngoye za poliisi nga tekuli mannya, nembawo ekyokulabirako batta omuntu ebugiri eyo mpaka kati tukyanoonya mannya ge baganya ogatuwa, ekyo tekigenda kubeerawo. So going forward, eyo yembeera gye tugenda okutambulizaamu enteekateeka zetu. Webale nnyo Council, webale. Oh, English. Okay. We've agreed with the Electoral Commission and the leadership of the police, because the concern of one of our people is that what are we going to do in case violations of our rights continues by the police and other security agencies? We are going to do two things. One, if the violation is perpetrated by state agencies as a policy, then we will deal with them collectively as per the law. If it is individuals who are perpetrating the violation of our rights, then it is those specific individuals that we are going to deal with. And we even made a specific request to the police never to deploy officers who do not have name tags, because our easiest way of identifying those who are creating chaos, who are violating our rights, is by knowing their names. So we hope that going forward, the things that have been subjected to us will not happen again. But if they happen, the law has very many options. By the way, Parliament has just enacted the Enforcement of Human Rights Act that allows all of us to individually sue police officers, state agents that are engaged in the violation of people's rights. So police officers out there, you can act as a group. You can behave the way you want to do when you are in a group. But if you are singled out, you are going to be dealt with as an individual. So that message should go out very clearly, so that the people we engage with take personal responsibility in as far as our activities are concerned. Thank you very much, Comrade Asumani Basaliwa. Katusabe mwanyinaffe Flavia Kalule atudiremu ekibuzo ekisembayo namwe ekimale bukasibu. Mwebale nnyo ekisookera ddala obukulu nti tuvudde ku Electoral Commission nga tukkaanyiza ne police ne Electoral Commission yennyini nti people power teyeekolera nga yo, people power ekolera bantu, era ng'ekigendererwa kyaffe ekikulu mu meetings n'ez'okwebuuza ku bantu, kutuuka ku bantu, kufuna birowoozo byammwe. Era ne tubagamba nti ffe tetuddangaawo ne twagala kuzoganya oba ne twagala kwegoba ne poliisi. Ffe twagala kutuuka ku bantu, kubanga bannayuganda bangi baagala kulaba ku Honorable Kyagulanyi, baagala kumanya ndowooza ye kumu ebirowoozo byabwe. So tubagambye nti ekyo kyekigendererwa kyaffe, n'olwekyo poliisi yanditulesenga ne tutuuka ku kifo ekyo ne twebuuza ku bantu baba batwekengedde nnyo nti ddala kubanga badde bakaayana nti ddala tuba tugenze kubuuza oba tuba tugenze kuba lukuŋŋaana lwa campaigninga kunoonya. Ne tubagamba bwe muba mutwekengedde nnyo mujje mutuule mu nkuŋŋaana ezo mulabe oba ddala twebuuza ku bantu batuwa ebirowoozo byabwe oba ddala tunoonya ki bululu, kubanga tulina okukola manifesto erimu ebirowoozo bya buli munnayuganda. Tulina omukyala ali eyo wansi nakapiripiriti ayagala manifesto ya people power ebeeremu ekirowoozo kye, naye tetugenda mutuukako nga poliisi esiiba etugaana okubatuukako. So we have agreed with both the Electoral Commission and the Uganda Police Force officials that were around during the meeting that the ultimate goal and desire for people power as a movement is to reach Ugandans and get their views on the Uganda they want. So as people power,
the Electoral Commission has agreed unanimously that consultations must go on no matter what because they are legal. So People Power will definitely be doing consultations, and we will be doing those consultations to pick people's views, especially all those that are hurting and they want to portray the Uganda, to give us a picture of the Uganda they really want. So this excessive use of force, stopping Ugandans from accessing the venues where we are supposed to consult with them, should stop. So we have challenged the Uganda police force, if they are not sure, if they are suspicious of whether we are actually doing consultations or conducting political rallies, canvassing for votes, to sit in those meetings and see the nature of the consultation meetings that we have. So ultimately, twagala nnyo okusavinga bannayuganda era kyekigendererwa kya People Power, si kubateeka mu matiga. Mwebale nnyo, mwebale ddala. Mwebale nnyo. Thank you, comrades. Koze nga nsembayo okwongera ku nsa ya muganda waffe Asumani Basalirwa nga tuddamu ekibuuzo kyamu ku baami abuuza nti tunaakola tutya engeri gye balaba poliisi ng'emenya amateeka. Oba oli awo akijje ku nsonga nti tubadde tuva mu lukuŋŋaana nabo naye ate olufulumye ne batandika okubatiya gaasi. Bassebo ne bannyabo tuli bantu abawa amateeka ekitiibwa, abagondera amateeka, era tulina ekigondererwa ekyokuyita mu mateeka, ekyokuyita mu makubo gonna ag'amateeka okufuna eddembe lyaffe. Bwe tunaamalayo amakubo gonna ag'amateeka ne batulaga nti batulemesa, tujja babulira ekiddako. Ladies and gentlemen,